Omusirikali wejjira UPDF asimatuse okugga jambu lw'abatuuze mukono bw'akwatiddwa ng'afulumya emmundu mu bukyamu. Private Robert Chemutai okuva mu nkambi ye Ruhengere mu disitulikiti ye Kiruhura yasangiddwa ng'akukusa emmundu ekika kya AK-47 gy'abadde asibye mu kapeti ne magazini ezijjudde amasasi ng'azikwese mu nsawo. Omwogezi w'eggye lya UPDF mu ggwanga Brigadier Flavia Byekwaso akakasizza nga Chemutai bw'akwatiddwa. Kituufu yakwatiddwa nga we Ruhengere era yasangiddwa n'emmundu n'amasasi 19. Kirowoozo era kigambibwa nti emmundu eno yabadde agibye ku munne, yagenze yayingidde mu nnyumba ya munne n'agibbamu. Agamba nti Chemutai oluvannyuma lw'okubba emmundu yatadde wa booda ku mudumu gw'emmundu n'agimubbako nga kuno kwe yatambulidde okuva ekiruhura nga adde ekapcholwa. N'afuna wa booda n'amuteeka ku gun point n'amugyako pikipiki gye yatambuliddeko mpaka e Mukono. Abatuuze be twogedde nabo bagambye nti ono yabadde atambulira ku pikipiki UFA 25D yatomereganye n'omuvuzi wa booda booda Eric Nkajja ng'ono abadde avuga booda namba UFA 32D. Bagenda kuziika ate ng'emmundu eri mu nsawo, n'akyasanga omuvubuka naye abaye ali ku mabbali n'amukuba omuguu, kati ye abadde tamanyi nti omuguu gulimu gulinemu, kakati omuguu nigujja kuba wansi magazini newandagala. Ffe tulina obulumi bwaffe bakatubbako wano ate ekirala abalina emmundu eza nga ziri mu kapeti azisibyeko n'akagundi. Nkajja ayogedde ku bibaddewo nti ono olumaze okumutomera bwe balabidde emmundu abantu ne bamusalako. Ntuusa awo najja sipiidi n'antomera, kati w'antomedde nze n'engwa wengutte piki yange n'ekwata ensawo ye, kati ogenda okusumulula ensawo nga mulimu emmundu. Aradisirwe Mukono Fred Bamwine ayogedde ku nsonga za Chemutai n'ategeeza nti ono ali mu mikono gy'abakuumaddembe. Tusanze Mutai abadde alina ensobi kubanga kituufu abadde alina okusa lugendo waabwe naye nga emmundu tagirina mu mateeka. N'emirimu gisannyaladde ku gala gy'emu eriira nga poliisi efuuzaayo. Eno kiteeberezebwa okubanga abadde banoonyayo basitoola 2 bino bibaddeko olwalo loodi nga gisannyalaza emirimu. Kyokka akulira okunoonyereza ku buzibu bw'emisango eriira Juliet Namukose gwe tukidde ku lukomo lw'essimu yeganye ekyokuba nti baliko basitoola ze bazuddeyo. RDC Milton Odongo agamba nti bagenzeyo oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti waliwo omusuubuzi abadde alina emmundu 6 basitoola 4 ne sabu mashini gani 2. The suspect is in possession of 6 guns. That is 2 SMG. Omusuubuzi ono Siza Okori ne Justin Ayot bakwatiddwa okuyambako poliisi mu kunoonyereza. During the operation, security recovered one pistol. Henry Nsubuga ne Hudson Apunyo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.